Abatuuze b'omu Kigagga Zone mu kibuga ky'e Nateete tebalina makubo gamala era nga bano basanga obuzibu bw'amaanyi nga bakozesa ebidduka byabwe. Bano batutegeezezza nti ekkubo eddene erisobola okukozesebwa emmotoka liri limu lyokka, obusigadde bukubo butono nga buno tebusobola kuyisibwamu yadde ppikipiki okubatuusa we basula olw'omugotteko omuyitirivu mu kitundu kyabwe. Amakubo gayingiza amamoloka abantu kale bazimba bubi tetulina matiriro asobola kuyita kuzimba ng'eno. Basabye bekikwatako babakolere ku nguudo ezitegeerekeka ennene bagezeeko n'okukola pulaani z'ebizimbe basobole okusobozesa abatuuze b'ekitundu kino okufuna amakubo amanene agamala agabatuusa mu bitundu byabwe ko n'okuddukanya emirimu gyabwe basobole okukendeeza ku mugotteko omuyitirivu oguli mu kitundu kino. Kuba basobodde okujja ne balimalimamu balimerire mu kansa ejja tukolera enguudo kijja gamba mbu emufi kansa ejja tukolera enguudo kyekyo ku nsonga y'enguudo kansa erina okujja n'ekola najjo bakole. MRI TV Nampeera Sandra yakusakidde eggulire lino e Nateete.